neegayira Allah sajiri nyonsooke mu ttaka buli lwendaba ng'olwadde ŋŋamba nti obaoliawo Allah yanukula edduwa yange sejjiri nyawaali nsookayo. Lw'oyagaliza muka kitaawo lutta nnyoko. Eyayagaliza segirinya okumusooka mu ttaka yandi musooka mu ttaka segirinya nga yamaze dda okubeera ng'asibulwa okuva e Nairobi mu ddwaliro. Ekiviiriddeko omwana ono okufa bulaga jjavu bwa Sheikh Umaru. Sheikh Umaru yajja n'akabasanya omwana waffe n'amufunisa olubuto. Bamufunisa olubuto omwana n'atuka n'olubuto emyezi mwenda. Emyezi mwenda n'okuzaalira kwali kuzibu nnyo nga Sheikh Umaru bamunoonya senezeddwayiro senezeddwayiro Sheikh Umaru yeebulankanya ddi na ddi. Omwana oyo yamala n'afa. Kyokka nga mu mbeera y'emu ampuliriza Katikkiro Charles Peter Mayiga byongedde okwonooneka sooka owulire katono. Kakati nno okutulugunya bannayuganda abakuuma ddembe kw'ossa okubatta bangi bakubiddwa ebyasi bino bye bivaamu bye bino. Kakati nno ampuliriza tutandise bwe tutyo nkugambye nti gano n'amalala agasingako wano ogenda kubeera ng'ogoota buliro. Sheikh Umaru ebigambo byongedde okubeera nga byonooneka wabula mu katambiko olwaleero njagala ompulirize bulungi nnyo n'obukkakkamu nkubuulire bwino nkuwe ekituufu ky'oba ogenda kubeera nga naawe otuulamu kkongo oli wakaawo ogambe nti ge mazima ddala. Sheikh Umaru ebimwogerwako nga bw'obiwulira olowooza bituufu? Sheikh Umaru yaani? Sheikh Umaru lwaki amaze ebbanga lya mwezi mulamba nga tomuwulira nga tomulaba? Olowooza kivudde ku ki? Gwe tuula okkalire mukwano gwange ampuliriza nga Ssaabasajja Kabaka ali mu mbeera ey'okubeera nga mukwano gwange taasulawo taasibewo yali ku mimwa era nga tuli mu kumubanja, lwaki olowooza ebya Sheikh Umaru bizuukuse omulundi gumu buli omu n'abiwulira? Kati tuula okkalire nze Eke Master mabega wa muzindaalo namaze dda okubeera nga nteekako galubindi tutolontoke mu nsonga eno tugigwe ennyalwe. Kakati kankusabe n'obuwombefu vidiyo eno osooka ogimpeere ekigalo kubanga wetwolekedde buli munnayuganda yenna bw'ogiwa ekigalo ajja kubafuna meseji mayireji ejja kuba yeyongera okubeera nga etambula. Bw'obanga oli mpya nkusaba osubscribinge guno gwe mukutu gwaffe ogw'omuntu wa wansi ogw'enkyukakyuka ogw'omuntu anyigirizibwa ogwa AKTV Media. Kaakati mukwano gwange ampuliriza maze dda okubeera nga nneetereza kansimbule omulundi gumu ampuliriza ow'amagye omulabya kubanga bannamagye bangi nnyo ampuliriza oba bakuumaddembe bangi nnyo nga bwe muzze nga mukiraba okwetolola Uganda yonna bano nga bo beetwalira mu nsi yaabwe oboolyawo nga tebamanyi nti n'omuntu wa bulijjo ayitibwanga munsi ayisibwanga muntu. Kaakati nno bano ekimutuuseko ogenda kubeera nga nakyo okitegeera bulungi nnyo. Ebyahonarebo Segirinya Muhammad n'omusajja amanyiddwa nga Umaru Sheikh Umaru ono we Nansana ku masitowa eyeeyita omusomi w'edduwa nkiddemu eyeeyita omusomi w'edduwa kubanga ffe tetumuyita yeeyeeyita era gye buvuddeko mwamulaba ono ng'agaba ssente ng'agaba ssente ng'agamba nti bw'otwala kakadde ate akuwaamu ssente empitirivu nnyo. Kaakati mukwano gwange ampuliriza ebigambo yamaze dda okubeera nga bimwononekera kubanga ono gye buvuddeko azze asaba edduwa enkya n'eggulo Sheikh Umaru ono ng'asabira Muhammad Segirinya afe era ne yeewaana nnyo nagaa nti ono omusajja Segirinya bimutuuseeko si gavumenti nga bwe mugamba nze kennyini nnyini nze kirimaanyi aleese embeera eyo eri ku Muhammad Segirinya. Kati wetwogerera omusajja ono ng'ali kigo mu kkomera wabula kiki ekyamutwala ekigo era ogenda kubeera ng'okitegeera bulungi nnyo wabula nga sinaba kubeera nga nkutwala mu kya Segirinya ono n'omusajja amaddwa nga Sheikh Umaru gye byava nkuwa kunkuviire ku ntono mpaka na kati okutuuka kati nga Sheikh Umaru abantu bangi bamusalira omusango guno naye nga Sheikh Umaru gwe musalira omusango mulowooza mutuufu ddala ddala musibe? Mulowooza omusajja ono musibe oba mulowooza si musibe? Kati awo wetwolekedde kubanga bangi olwawulidde nti Sheikh Umaru yasibwa bonna ne badduka ne bagamba nti ono yasibwa mukakasa omusajja musibe? Ngenda kubeera nga nkuwa tochi nkutereze nkutegeeze ensonga zino osobola okubeera nga ozinyonyoka. Mbaaniriza nnyo ku mukutu gwa AKTV Media nze Eke Master abali ebule n'ebweya mwebale kutambula naffe mbatumiddeko nnyo sinza gaana beebaza okubeera nga mutugoberera. Katutandike boti ne Fredrick Lumbuye kubanga omusajja ono Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda yavaayo n'alumba President Kyagulanyi Ssentamu ng'agamba nti oyo yakwatibwa ku kisaawe ani amumanyi? Teri amumanyi. Kakati njagala okulaga omusajja ono Charles Peter Mayiga nti Bobi Wine mazzi mawanvu nnyo nga bwe yakimba emabegako myaka nga 20 n'okusoba njagala okiwulire kyekino kati. Ono gw'agamba teri amumanyi ne mukama we kennyini bino yabyogera biri ku likodi. Njagala n'okutegeeza munnaffe mwami Bobi Wine nti neesunga nnyo
nyo kujia mgeto kulaba. Maiga kuna kufidio kuhuli, ate vile tena tandika, kuna kufidio kuhuli. Wagambi kubaba kwa kutisawe kili ya mamanyu. Kankudive msara sajia kabaka yenyini. Ngayo gira ili mwami Bobi Wine. Gugu aja mwita mwami Bobi Wine. Gugu ito mwiyaje ntitama nyikidua. Kankudive mw. Ya mwita mwami Bobi Wine. Gugu ito mwiyaje mwitama nyikidua. Yaga nano kutege nisamu nafse. Mwami Bobi Wine. Naisunga nyoku ya mgeto kuraba. Utuvundewo ayogera omu amaga amaga nkutandika mpula nkulia mpula mpula video yaro jaju ulida mbuli mawa angapu kutokota tutandisa ulida mmae gati ya chivade mmae gati ya bade revolution ya fe actually mmae gajiru wanyisa nyo ya chino chogira kukabira umutu wa singubu tagara Bobi Wine kwa sikundu wa mwita mmae Chogera nganti Allah. Mugozo mulama tagala Bobi Wine. Mugoza solo kuweka Bobi Wine. Nga wali wobuzi. Yes. Ruachi maiga tagala Bobi Wine. Yababa kosho. Omuganda wa Kabaka yababa kochi. Kwa maiga ina political ambitions. That's the truth. Na biwulira kuna inga siri shua. Kati. Omuganda wa Kabaka waji. Ngabo manyi omukutu gwaffe. Amawuli yetugaleta nga tugatabula tabula na kugamba tetukola mawulire wabula mawulire aga agabeerawo getukunganya ne tukuletera ne tugogerako ne tukwa opinion ku mawulire gaffe bakundowoza yaffe nawe nobera nendowoza yo ku mukutu gwa ku WhatsApp namba yaffe oba wansi mu comment kakati nno mukwano gwanga mpuliriza kantandika ne Charles Peter Mayiga katikiro wa Buganda kakati nno ngasina bakwera nga ngutwala mbujuvu ewa Sheikh Umaru nkubulire kitufu kyeki osobola kuberanga okimanya kati bino bibi no mukwano gwanga mpuliza omusajja Charles Peter Mayiga ono yavayo je buvuddeko nakakasa enseno ngaita ku TV yabwe eya BBS naganti omuntu gwe bakwatia ku kisawe owabulijjo ngate wali muntu no mwamu manyi kakati nno ono gwe yayogerako yawalampa mwera manyo ngaira bidamagwa ere bigambe bibi yayogera byamuzali ebitukula makai byazalia kunsiko erogendo kakana nga abantu abali basigadde nga bakyamwa nekitibwa banji bayongera dokubera nga bamuwisamu amaaso nokumutwala nti ebintu byayogera tebikyali serious ya denakam ono bamufuula mulimba awedde emirimo onakulwerumu yavayo nategeeza ensi mbwe yayogedde ku nesaba sajja kusimu mbwe eranga kabaka musanyufu nyo ekitabangawo kakati ensi ne yebuuza saba sajja kabaka gwe batwala mu ddwaliro eri abatabufu b'emitwe gambo kino kiddingana nyo kubanga dwaliro mwali lyaba kazolite ato tugambo otya nti wayogedde naye ku simu nga musanyufu nyo ategeera ti ebigende eno omuntu gwe mwatwala mu dwaliro atanabana kubera nga akuba ku matu obandi asibulwa nayogera ebintu byabalamu kawerette oba ebintu byabantu abalamu abali nnomo abensuso kakati nno omusajja ono ebigambo bino ebyabana Uganda bazenga babanja Ssaabasajja Kabaka bimutuuse n'abeera ng'oba oli awo awulira n'emmeeme etandise okubeera nga emwennyika kakati nera nga bwegenda okulaga mu katambi akalala nga bannayuganda okuva e Buddu basazawo ne beekolamu omulimu ne bagamba nti ffe twagala ekintu kimu twagala Kabaka tetwagala kulya ekintu kirala kyonna kyonna kakati nno omusajja ono Charles Peter Mayiga era ne wenjogera essaawa zino mu Uganda yamaze dda okubeera nga afuluma era taliimu ngenda kubeera nga nkomo katambi kaffe akaddako kaungeze nkuwe bwino omusajja yalazeewa lwaki yafulumye akomawo oba takomawo era baba akomawo akomawo ddi agenda kwetolola amawanga agawerako nga mulimu aga Afirika kusana aga Bulaya gengenda okubeera nga nkubuulira wabula bamafia bamafia bebatuusizza Uganda bamafia bebatuusizza Ssaabasajja Kabaka bamafia bebatuusizza abantu baffe okubeera mu mbeera embi ampuliriza eyokulukusa amaziga buli nnaku olukya nokaba omusaayi kakati nno ng'enkola yaffe bweri mukutu gwa muntu wa wansi tuyina okwetumbula nkoba za mbogo tuijjaffe kambunya katugende ew'omulenzi ono atuoba kabona Tugenda mu maso na ye kituse malega amafia Uganda yakula bulungi nga yesimbisa nayo okuzibwa amafia Bandi batte tugenda mu maso na ye kituse malega
mabega amafia yendo Uganda yakula bulungi nga yesi bisana yo amafia Uganda genda bantu banji bakaba abayindi tukaba banakatemba bakaba zamale na yabakaba nela kepisi bakaba mukama kirabika wanyika na yetensa basazire nsi enkone piti na bukumpanya musieno simanyirwe bikwa ngabanji bakaba basinda bawoloma tebalina buyambi aremise bamube bakidde bisawo na bisawo ebyensimbi munju sente zengudo zisiba bamafia bazibayo ezikula eddagala zibayo bamafia bazibayo bambi okusoma mawulire kubibanja banji nga bagobeddwa abavubi bakubibwa bafiirwa kiromambya misana n'olumu basibibwa mu makomera ewatali musango twandibadde tugenda mu maaso naye kituuse mabega amafia Uganda yakula bulungi nga yesi misana y'obuzibu amafia twandibadde tugenda mu maaso naye kituuse mabega amafia yendo Uganda yakula bulungi nga yesi misana y'obuzibu amafia nze wentabulira nga tolina bangi baseka bangi bageya ate w'okuna bangi balumwa ekinuma mikwano gyange n'abamu baganda bange tebankuba enkokola te banga bapangulula zinga bazingulula zimba bazimbulula tebanjagaliza emisingise onzitonsitira bwerere okuvuma ovumira bwerere onyigira onyigira bwerere terugikongola onzitonsitira bwerere okuvuma ovumira bwerere okunyigwenyigira bwerere tebugikongola twandibadde tugenda mu maaso naye kituuse mabega amafia Uganda yakula bulungi nga yesi misana y'obuzibu amafia twandibadde tugenda mu maaso naye kituuse mabega amafia yendo Uganda yakula bulungi nga yesi misana y'obuzibu amafia amafia twenenye tukyuse nebitulwanya muzibigwayo tukyensaba tukyuse twabisangawo era tubirekawo sente zigwawo bulamu bugwawo bakazi bagwawo dansi tubirekawo sente zigwawo bulamu bugwawo bakazi bagwawo dansi tubirekawo Divine Mercy obanga ekyo nekyo okikozesa bulungi ampuliriza ennamba gy'olaba ku screen ya AKTV Management teekako omuziki gwo gw'enkyukakyuka oba omuziki ogugwanja Kabaka fe tujja kuguza nnyanga tewali atukubiina ku mukono kubanga nakugambe tuli nkoba za mbogo twejja ffekka mu bunnya omukutu gwa muntu wa wansi omukutu gwa nkyukakyuka gwa muntu oyanyigirizibwa mukwano gwange ampuliriza kaakati nno nga tumaze okuva ewa Lucky Peace genda ku YouTube teekamu Lucky Peace subscribinga muwagire omusajja oyo ampuliriza oboolyawo tomanya alifuuka ensonga kati mukwano gwange njagala oli ebigambo bino maze okubeera nga nsimbula nga bwe nakunyonyodde nti amawulire mangi mukatambi kafako onaku olwaleero kati nga sinaba kubeera nga nkutwala mu nsonga ennene nnyo ey'olunaku olwaleero etukoledde amawulire eya Sheikh Umar ampuliriza okubeera ng'ono bangi balowooza nti omusajja ono yasibibwa naye nze okusinziira ku opiniyoni yange ne bwino gwenfuna n'okugattagatta byengasegase n'okusinziira byendaba okuva emabaga gye tuvudde n'okutunulira omusajja ono mikwano gye gy'ani baani baatambula nabo baani bakkiririzaamu bifo ki gy'atambulira ogenda kulya ebigambo ebituufu oba olyawo naawe ng'oyinza okunzikiririzaamu wadde nga mukwano gwange osobola okubeera n'endowooza yo naawe n'ogamba nti okusinziira ku ABCD kiyina kubeera wawulanga sinaba kuberanga nkutwaleyo abasajja n'abakazi mwena abatereka sente mu banka ampuliriza njagala osooka otuule wamu ewawo oli owulirize ebigambo bino kubanga mukwano gwange ekigudde ku bannayuganda abatereka sente mu sentinale banka ampuliriza banka eno tuze tugikolako amawulire ag'enjawulo nga tulaga ebituli ebirimu mu kuterekayo sente abantu abo b'oluusi ababayowoozeeyo sente nga baagala okubeera nga beeyongerako okukulaakulana engeri gy'ozzaayo amagoba engeri gy'osingayo emisingo kaakati n'engeri abantu bano bwe balemereddwa omusingo bakola batya batwala batya ebintu byo kati njagala otule mukwano gwange ampuliriza kubanga ebya Uganda nakugamba byo buli lunaku olukya
wabawo ebirala, wabawo ebipya. Centenary Bank ye banka emu yokka eyabakatuliki mu ggwanga Uganda, era nga headquarters zaayo ziwali Kampala Road ku kizimbe ekimanyiddwa nga Mapeera. Kaakati nno njagala oli ebigambo bino ebyagudde ku customer home ali mu Centenary Bank akulukusa amaziga agajulujulu nga twakamala okulaba oli eyakubwako obukadde obusoba mu kikumi n'avaayo nga yeziringa. Kati njagala owulira ono mukwano gwange ampuliriza, kaakali alina kino tukijje mu ddiro, obeere ng'osigadde mu Centenary Bank, obeere ng'otereka sente zo mu banka, osigale ng'okimanyi nti embeera yo nabo beetuuse mukwano gwange. Fogwaffe twagukola dda ogw'okubeera nga twakubulira ne tukubuusa, naggambe tukwata amawulire ag'abantu ab'enjawulo bakakensa begooge boogedde ne tugakwata ne tugakuŋŋaanya naffe ne tuwa opiniyoni yaffe ku nsonga ngeyo eberiwo mudiro. Kaakati nno katuve mu Centenary Bank nsumulwa omulundi gumu ebyaseeke umalu ogende ekanga onyenya mutwe ng'embuzi etende nkuba. Buli munna Uganda yenna ng'olina account mu Centenary Bank, nsaba ompe okutuukwo kuba waliwo ekyatuuse ku client omukyala omuto ali mukubanga yeeyiya mu business, ataddewo business ye ebirenga esobola okubanga emuyamba nga ye sako n'abaana. Omwami be yamulekera abaana basatu, omwami yadduka, omukyala ataddewo ka business tabagabye walala kubanga gwe basembeyo okuwa omwana woyo Sheikh Omar ali kigo child trafficking, nga mipango egyo era eyo tuligendayo olunaku olulala mu nsonga za Sheikh Omar. Ono mukyala abaana basigaza tabagabyeko walala wonna, abeerenga abateekerateekera obulamu bwabwe, abaweerere, abaliise, obulamu bubeere bulungi ssaako n'obubwe n'abamulinaani. Mukazi wattu abeera Kawempe, amannya ge ye Sharon Mutesi. Amannya kangoogere kubanga bino bye njogera si njwanjwa, bye njogera mazima agasembayo. Omukyala awangalira Kawempe akoze business ye atunda sukari. Muwulirize nnyo bannanga abali ku mukoto guno, muwulirize. Omukyala nakola business ye etunda sukari, nabeeranga business etambulanga yo muzimanyi mwenda mwenda bakola ku business nti nno waayo olumu olina kusasula nga wayiseewo ebbanga nakubira okusinziira ku nkolagana yammwe ababiri nekimbeera mukkaanyizaako. Era omukyala business ye bambi baleetandisa okubeera ng'etwala kingaetambula ng'eri promising bambi. Mu kaseera kano nga tulina baganda baffe abawala bannyinaffe abasazeewo bo ba optinge bagende mu bintu ebirala, abamu beetunze bali mu bwamalaaya ate nga nabo mu kubugendamu tebabugenda muntu nno beeyagalidde, naye embeera eri mu ggwanga Uganda. Eggwanga Uganda omuntu asomye nga bakuwedde emyaka 18 n'ofuluma mu university ebya ddala nga tewali mulimu, abalina emirimu basasulwa kitono, they are underpaid, basasulwa kitono, abasasulwa kyetwandigambye ng'ekingi, obuvunaanyizibwa bungi. Yegwanga Uganda, eggwanga Uganda ng'oli asomye tafunye mulimu yeeyiza, naye nga waliwo abatasomye abalina emirimu ate bavuma abantu, okiraba. Mukazi wattu n'asalawo n'agamba sijja kubeera awo naye kuluntaze nkaabe ŋŋende ba mu bwamalaaya oba nkole ntya oba ŋŋende mu illegality yonna kantekewo business, kansetinge business. Nasetinga business ye bw'atyo mukazi wattu n'abeera nga aguddewo akawunti, yagulawo akawunti mu Centenary Bank eyo ng'omuntu omuyivu nti owaayi sinde sobola kubeera nga nzikumanga namuju si nzibe akatali kabbe amagumba osula mulyango kambere nga nzitereka ne Centenary Bank. Era ebyaddala babadde batambula bulungi paka June ono bwe tugenda okubanga tukomekereza mu ntandikwaye twogera ku wiiki ya bajulizi. Mukazi wattu n'afuna client eyali agenda okubanga amusasula ssente ku byamaguzi bye yali atutte client oyo. Client n'agenda ewa agent amutereko ssente zaali zimubanjibwa obukadde 25 9 almost obukadde 26. Era omukyala n'alaba wano nga ssente zireflectinze ku akawunti ye mubitegeera mobile banking n'ebirala, n'agamba wambi weewaawo, era n'akubya ne client n'amwebaza bambi weebali nnyo kubanga onsasudde mu budde. Omukyala aba ali awo nga ssente ezaali zimuteereddwako obukadde 25 9 Centenary Bank ebujjeeko ng'ebubbye
Junior ngebu biebu jeko mukazi watu nageza ako kubanga agala manye chechi genze mumaso mubuka kama wechitaro chiba chitegeza ino kontaktinga bankie insonga chi luachi senteze tezila vika tezili kote zili effectinga kwa account ila nagenda kubranch ye ne yeka wempe ukubabu uzamuna ichazize chitia insonga chi ino story jibamu wa nibamu gamba intino agent oyo yamuteredeko obukadabi mwa mwa butano mwe mitwale echenda omuntu yamuwa float eyamuwa float float lulimi lwa finance ziba sente ezo ezijja ku account yo simu cash nezibera kuba mobile ba agent sab abenja uru bank agency naba mobile money agency baba inache baita float so agent oyo yamuterako sente obukadabi limu omukaga inti omuntu yamuwa float yali badenga super agent sente ze yamuwa mbuzali nzibe inti super agent oyo atuuka ekiseera na agenda jeyo sente za agenda kubanga akode samu chain of distribution ye eliba agent bana abawansi super agent yagenda kuchuma echa Centenary Bank ATM na samu kadda asatu mbuna ye chuma ne chimwo bukadde bisatu ndagalo mpulirize bulungi junior e chuma olicha mwo bukadde bisatu super agent it was a glitch bwe yateka cha mugabula echa Centenary Bank wechi mugabula nena agamba gude sente nazijjawo bulungi nazikozesa businesses zeze yayagala ezimu kuzo nazuwayo mu float eliba agents abenja ulo omwali agent oyo atamanya because agent obera wawo ne bakutela ko sente tomanya njate zino nzibe ate simanya no chuma cha mongeddemu tosobola bango obimanyi bannange ne client yagenda kuchuma ku agent oli abirenga aterako mchalo no sente tasobola kumanya tosobola kumanya junior kati omuntu akafiramu ye mchalo ono ne amujira ko bukadde almost abiri mukaga ku account ye yembozi je bamuwa embozi etuka ne chuka maso ne amugamba anti waliwo obubbi obunyaguluzi ko bukadde we bisatu mbote bwajja tezajja mugundi zonga a mistake nti waliwo mupango mu banka ndoza mu bakozi nabakola na mupango ndenda ukati nti waliwo mupango mu Centenary Bank mbakozi okubba obukadde bye bisatu webali ngabakozi bakolagana ne super agent oyo ni yamugamba kwegenda kuchuma wechiti teka mwa satu zija kujja bisatu kakati nno ebifa mu banka ngomazo kuberanga obiulira ngero sigaddo binyenyeza mutwe ngembuze etende nkuba obanga nange bwe nabiulide ne sigalanga ajamazima sitegedde oba abantu bagenda okola mu banka bano ekiba twalayo kubba bana Uganda oba kuwereza bana Uganda ebisigadde nze nawe kati mukwano kwanga mpuliriza amawulire gamaze dokuberanga gafuluma enaku nga bbiri mabega ngano nga galaga nti Sheka Umaru omusajja ono w'ennansana eyali omusomi w'edduwa mbu yakwatibwa yawambibwa yajjibwa makage n'atwalibwa mu kkomera obuddo bw'amatumbi era tewali muntu n'omu yamanya amawulire gategeezezza nti wayise omwezi mulamba ng'omusajja ono yawambibwa mu makage kyokka ng'ekisinga okubeera nga kyewunyisa okusinziira ku mawulire galaga nti abamu ku bantu abajja okuwamba omusajja ono yali musajja wa poliisi omu ku bakulu mu poliisi ng'ali ku ddala ddene era ng'akulira police station namba kakati n'amawulire galaga nti omusajja ono bwe yawambibwa mbu amaze omwezi mulamba nga yatwalibwa esayirizayo ekigo kakati nno era amawulire mbu ne gasigala nga gakyama nnyo kati njagala oli tusubulule video eyonako olwalero abagezi be bagenda okubeera nga bategeera kyengenda okubeera nga nkugamba kyengenda okubeera nga nkuwa ampuliriza bannayuganda bangi abazenga bawambibwa abazenga bakwatibwa abazenga babuzibwawo naye tewali munnayuganda n'omu kubasinga obungi 9-10 abaali bawambiddwa abaali babuziddwawo ne bamala omwezi mulamba ng'ensi temanyi kyoyagala okuŋŋamba nti Sheka Umaru bwe yawambibwa teyayina muntu n'omu yenna gwe yali abeera naye wakaawo
era maulire galaga nti ono yaino mukumi ku gate lwobanga sheka omuludala yawambibwa omwezi mulamba emabega lwaki omukumi ku gate teyagenda ku police ku reportinga era sheka omulukyo agalo okungamba taina banganda ze taina baganda be taina mikwano je taina batata be taina bamama be taina basenga be omuntu nabulo okumala omwezi mulamba abantu bano ne bafuuka kyesirikidde era ensonga zino ne zigana okubeera nga zimanywako awantu wonna ekyokubiri Sheikh Omar aine emiriraano kyoyagala okungamba nti ennansana gye yazimba tewali muntu n'omwamuliraanye lwaki banneiba bonna okuva omusajja ono ng'abantu bagamba nti yawambibwa omwezi mulamba emabega tewali yadde neiba we n'omu yali avuddeyo okukisiinyaako yadde okukikoonako nti Sheikh Omar yabula kakati njagala nsumulule obwongo tusobole okubeera nga tutegeera ensonga eno essaawa zino tugenda maaso n'okubeera nga tutadde Charles Peter Mayiga katikkiro wa Buganda ku kasigiri tumutadde ku kyokya ku kikaliriro okubeera nga tumubanja Kabaka entatera kubanga mwamulabye ne byagenze okugulawo emipiira egy'amasaza bannayuganda baagaanye okuwuliza ebigambo byonna byayogera nga bamugamba twagala ekintu kimu twagala Kabaka mwe namba tedde akatambi akatandise nga bannabuddu beekumyemu omulimu bayimba ennyimba Kabaka waffe yalagawa Kabaka yadda Namibia kaakati yandibanga diversion okubeera nga batujja kumulamwa okubanja Ssaabasajja Kabaka ampuliriza njagala nkudde muluje nti yandiba diversion kubanga amawulire gano ne bagatundayo olunaku lumu ne bagatundayo ennaku bbiri ne tutayogera ku bya Ssaabasajja Kabaka kitegeeza ndi katikkiro Charles Peter Mayiga agenda kunywa ku mazzi ekyokubiri omusajja ono Sheikh Omar njagala mwenna mukimanye bwe yabadde atuukiriddwa mu kkomera gyali kigambibwa nti abantu abamutuukiridde yabawadde ennamba ya Pastor Bugingo kati wuliriza yabawadde ennamba ya omukyala Prime Minister Nabbanje kati wuliriza Nabbanja kaakati omusajja Pastor Bugingo mwenna mumanyi emikutu gyayitiddemu mumanyi emikululoje mumanyi ebigambo byayogera byagenda yogera mumanyi obuvu obwe n'obuddo era ng'ono gye buvuddeko waliwo naye ekigambo ambu baamukuba amasasi ebituli by'emmotoka mwabiraba ebyakubwa amasasi bwe byali bifaanana omusajja gwe yali naye mu mmotoka enfa gye yafaamu mwagitegeera era Bugingo teyakosebwako yadde okubeera nga yatakulwako akantu n'akamu omuntu eyali mu mmotoka ng'avuga kyokka ngate amasasi gakubwa okuva mu lujjiruli ne gaddeno mbwe ddoboozi ne livaagunire mugamba mbugwa wansi amasasi ne gatandika okubeera nga gamuyitako waggulu kakati nno eyo nayo incident mugijjukira eya Pastor Bugingo kati Omar ennansana bwe yabawadde ennamba yabawadde ya Bugingo mbuulira gw'oyita naye nkubuulire empisa zo ennamba ey'okubiri gye yabawadde ye ya Prime Minister Robinah Nabbanja mwenna mujjukira omukyalo ono bwe yavaanaga nti omusajja tumulina owa opposition yeyabula temuddamu kubeera nga mumunoonya tumulina ku kigambibwa nti yalumba poliisi ku byokwokya poliisi ne tumukwata ne tumuteeka mu poliisi era ffe tumulina omusajja Kibalama temuddamu kumunoonya waite ennaku bbiri n'avaanaga nti ffe Kibalama sibyogerangako ffe tumulina tetumanyina gy'ali kaakati bano be bantu abatambulirwamu Sheikh Omar ennansana njagala ombuulire abantu bano bonna likodi zaabwe bwebatunuulira balimu obufere oba tebali mu bufere Sheikh Omar mumanyi ebyavaako okubeera nga walagana n'omusajja mayidwa nga Honorable Ssegirinnya Muhammad ono kigambibwa nti yakaba kasanya omwana bamalumuka basanya n'amufunisa olubuto era n'azaala omwana ng'omusajja ono yamuma obuyambi wabula ogenda okakkana ng'omwana azaaliddwa afudde era n'omulambo Sheikh Omar yali agweganye ne babisaamu empaka n'amaanyi ogenda okakkana ng'agukkiriza okuva olwo n'atandika okukola n'omusajja mayidwa nga Honorable Ssegirinnya Muhammad nakati y'embiranyi gye balina era bulijjo avaayo ng'agamba nti Ssegirinnya njagala ofe Ssegirinnya temulowooza nti gavumenti yeemutuusiza ku ebyo wabula nze omusomi w'edduwa Kayingu nze mmutuusizzaawo kati mukwano gwange mpuliza oŋŋamba otya nti omusajja ono amaze omwezi mulamba mu kkomera wabula waliwo amawulire amalala gagamba nti ono yatwalibwa ku byattaka nga waliwo bbulooka omu mbwe yamusiba mbu ng'ayagala kutunda maka ge wabula nga twebuuza lwaki atunda ewa Omar Sheikh Omar abadde amubanja kati bino byonna bw'obigattagatta waliwo ekitali kituufu waliwo ekitagatta era nga kigambibwa nti ono mbu waliwo n'omwana mbu okusinza ku mawulire agwamalala mbu saagala gavumenti ge matufu mbu waliwo omwana mbu baagala mmusibako musango ye nga bw'agamba ye mbu baagala mmusibako misango mbu ayina omwana mbu gwe yasaddaaka mbu yagamba mbu baagala mmusibako misango basobole okubeera nga bamusibira ddala ebintu bye babitwale babitunde kaakati nno naawe njagala ogattegatte omuntu omunene ku ddala lya Sheikh Omar ku ddala Sheikh Omar lyaliko amala ti omwezi mulamba nga yabula mu Uganda nga tewali munnayuganda n'omu akimanyi kati mukwano gwange wulira ebigambo bino ate tweyongereyo Sheikh Omar kino ekyamutuuseeko kyalwawo kko bulwi
Nenze si chimu agaliza. Nedye chifufu to chimu agaliza. Ne anti era chosiga. Chosiga chukungula. Ya siga chi. Okay. Katicha ya siga. Kutai mwenu. Chakungula. Kuanga seka umalu. Habade banga deni waneno. Nga bagugula na nesejirinya. Na yenga ato otundi yonsonga za sejirinya. Yazwa dezimugula nya neseka umalu. Sejirinya kuyamba. Kuyamba chi. Umuchalo uliye yalimbwetamu. Gubali bazala mwana. Sejirinya alia kula mulimu gugwabu kule mbeze. Kuyamba. Pozi ya tuwala wawo. Era atukira seka umaru. Yatukira seka umaru. Okusoko mwenye nyo. Ndoze no jakolele mbili. Mwala yali akula muka wembe. Echuhulila. Kakati yatukira seka umaru. Okusoko mwenye nyo lensonga zona. Na agano mkulachi. Omu uliriza. Niyo watu nide seka umaru. Yagana no kumanye nsobiye. Wabula tena werekereza kone ebi gambe ebi gumu enyo. Ne seka umaru yatugamba asomi duwa nota sula. Oba nota kesa. Mukomele ya zera bide. Unamwe simbye muye jisuma ya jijawa. Kubaka tichite geza seka umalu. Anti mzengira kubulida. Omuntu abada tugama anti nzane simba mu. Enkela tasula. Kati ato unagama anti mzei mujemu nyambe mkubama uliwa. Ochulida. Ochulida. Kakati duwa ya jira vide. Oba ya juwa ndika kulupapule walu mule seza. Kakati ebisele bisingo mungi faruku. Abantu ababa filanga berimbika mudini. Berimbika mu Buganda, berimbika mu government, mu bintu ebiringa bwe bityo. Baina engeri gye bekweka kweka mbintu. Mu bibiina mu ki. Ebiseera ebisinga obungi. Bamaliriza. Ebintu ebyo bimala n'ebigguka gye biggwera. Era seka omala oyo mulaba. Bina agenda okugwa emisango gino nga tulidde ebya bingi nnyo ebivumbuse. Kubanga enzira abaddeko nnyingi n'obubuuzibwa. Kubanga ne munywanyi wanga ngambye ekyebiri kye tekyaluwona. Kyagenda. Ekirya? Tekyaluwona. Okiwulira. Ekyebiri kigaba obugagga. Abijja kuba meka. Nze ngamba ye bamuyisa abiri. Naye ekyebiri we kyagenda n'agamba wano njege wadde kigenze kankome wano. Era bampita ssente. Okiwulira. Naye wali eri bakunyenyola ne bakuyita ennyingi. Kati seka umalu. Munnange ebintu bye badde okola bimala ne bidda. Nkusabira ove mu kkomera nayo ddemu weetereze weetondere n'abantu b'osobeza. Kakati nno buli muntu abeera n'endowooza ye ku kintu nga bw'akiraba. Bwe baba nga Sheikh Umaru ddala baamusibanga bituufu ebibuuzo bingi nnyo lwaki amaze lino lyonna lyonna ebbanga ku status gy'aliko nga tewali muntu n'omu amanyi ku nsonga eno yadde akawuka akamanyi ku nsonga eno bw'obanga ddaddala naawe oli munnayuganda ategeera ensinga bw'etambula ategeera social media ategeera ebigenda maso bwabanga esiba ku bituufu nze saagaliza muntu n'omu kkomera era nsaba Mungu akkirize omusajja ono bamuyimbule n'emisango oba oliabwe gimuvunaanibwa asobole okubeera ng'agivuunuka addemu ali ebutaala bwe kibanga ddala bituufu kubanga akwagaliza ekkomera akwagaliza ntaana kati mu mbeera y'emukwano gwange gwe ampuliriza waliwo amawulire agamaze okubeera nga galaga nti abasajja n'abakazi abayingira mu polisi ya Uganda, abayingira mu magye aga Uganda, abayingira mu bitongole ebikuumaddembe. Bano bo ak'obuntu kaabavaako dda, ak'obuntu kaabaggwamu dda, bano nga baasigala okukozesebwa nga bw'olaba roboti. Omusajja agamba nti abantu bano tebamanyi munnayuganda kyayitamu, naddala bano ab'oku nguudo bagenda bakwata buli muntu ne beeronda ku buli kintu ne bwobanga oli muvuzi wa mmotoka basobola okweronderako okuva ku empaka ku zedi mpaka nga bakuggyemu ssente. Ezenguzi kati omusajja alumiriza agamba nti abantu bano okusinziira nga bw'abalaba okusinziira nga bw'abamanyi batono nnyo abayingira mu poliisi batono nnyo abayingira mu magye ng'ekigendererwa kyabwe ekibatuttemu kusaavinga ggwanga kuweereza bannayuganda kukolerera nsi yaabwe ono agamba nti abasinga abayingira muno baba bagenze kwekkusa baba bagenze kubba baba bagenze kukenula bukenuzi bannayuganda ate era nga tukirabyeko bangi abantu abattibwa mingi emisango egibeerawo nga gyekuusa kubakuuma dembe naddala emisango egyo egirimu ddala okuttibwa kw'abantu nga battiddwa n'amasasi na mmundu bangi abalabikako nga bagamba nti yakubiddwa emmundu ya mupoliisi gundi yakubiddwa omusajja amanyiddwa ng'omusirikale gundi kati mu mbeera eno omusajja ono ayina bwino omukambwe gw'enjagala owulirize ate nkuwa akatambi akagenda okusembayo mpuliriza otuulokkaliyo omanye nti Uganda gye tulimu essaawa zino weetuuse wandibanga munnange twetaaga essaala erimakeke nnyo ate nga Mukama Katonda yasobola okubeera ng'asalawo yekka.
Nze nina kye negendereza. Abantu abasinga yingira maje. Abantu abasinga yingira polisi. Abantu abasinga okwetaba mu byobufuzi. Abasinga basiru. Ezo sekta ziyingira mu nnyo abantu abasiru. Ekyo nkikubuulira. Engeri gy'olaba abapolitician gibeese saasesa n'asiibula n'omulalu. Olabira ddala nze tonfuula katala bw'otyo. Olabira ddala bikadoma. Nkubuulira gwe tunuulira engeri gye biddukanyamu amawanga gaffe mu Africa. Bitunuulire, tunuulira kali kaluto. Bano bakakuwa ensi myaka ebiri. N'emyaka ebiri teginnawera. Kitegeeza gw'obadde eri, obadde omanye ensi bw'etambula. Otandikiddewo bateeka kazito kabanyigiriza. Obusajja obwo nkubuulira kino. Abantu abasinga oyingira politics gwe tunuulira bino byeriyasi lukwago. Tunuulira bimpuuga, tunuulira bya Abedi Bwanika. Tunuulira buli bumayiga. Gwe olaba bumekinga, gwe olaba bwe bwogera mugezi. Bwe bwogera. Tunuulira buno busemujunganda. Buno bakiza besige. Nze njagala obapimepime entegeera yaabwe. Bonna levo yaabwe ey'entegeera mu butuufu eri wano. Abantu abasinga 90% abasinga oyingira ebyobufuzi basiru ne magye. Kati toyinza kungamba nti Museveni alagira mugende mutte bannayuganda bannammwe nga muli mu magye munammwe ne mugenda ne mutta mugoberera order. Waliwo akantu k'osigazaamu kali n'ogaana neyawaayo tulina olowoozaamuko lwaki nzita bannange. Akakantu okaggyewo mbunze ngoberera order toyina bwongo. Olina kuwa oda kutta banno. Kyovola abantu abasinga era okubeera mu magye byebino ebivubukavubuka ebyalema okkola. Byagezaako okukola ne birema okkola ne birabanga ebyokkola bisumbuwa ne kiyingira amagye. Kyenga kirowooza kijja kufunayo za bwereere. Kati bye bakiragira bye kikola. N'abali mu poliisi abasinga byonna bisinga bisiru. Nze nabyegendereza bisiru. Kaagala okulya enguzi n'otagika wane kakukuba mizibu. N'ogaba kati ono ategeera ono ayina amagezi. Takimanyi nti omuntu agenda n'agenda n'ayiya obulamu. Ogenda n'obutunuulira nze obuka akakazi kankwatanga buli lunaku nga kali esatu ena nga tekalowooza nako ne kagaba ono gwe nkwata buli lunaku gwe ndyako ssente. Ayina mmeka afuna mmeka olunaku. Ositegeera nze bwe navugira nga taxi wallayi obuntu obwo busiru. Buli gw'olaba mu magye ne poliisi ne mu politics abasinga obungi. Abasinga babyenyigiramu ennyo gwe gw'olaba nga abayina bonna abasinga basiru. Gwe tunuulira buno bulukyamuzi omusituntu eyesipaata eyesipaatiira simanyi biki biki. Gwe tunuulira balukwago kyokaba balukwago bagezaamu. Gwe obatunuulira n'enkola gye bakolamu ebintu byabwe olaba byamagezi. Ensi mwana leka nkubuli tunuulira buno buseggona bonna bonna bulowooza okusoma mbu we kamala okwetimba looya mbu kaakola lo ne kamala okwetimba ekyo ekigundi aa ne kalyoka kalaga nti kakola ki. Walayi busiru kubanga obwo obuntu y'ensonga lwaki ensi esigala mabega era ke kaseera abagezi benyigire mu byokola ki mu byobufuzi by'amawanga gaabwe. Senga tetuleka bagezi kwenyigira mu byabufuzi Afrika tegenda tereera. Buno obusirusiru buno buyina ambitioni zizaabwo eva bwe bujja ne bwonoona bujja ne bwonoona bwekeesesa bwe katuuka nga kaagala bululu nga kako bukasimayiringira n'omulalu nze sisobola kusaba bululu. Nze sente ezange sizikuwa ezange za mu nsawo naye okuddaawo okwesesaasesa osiibule n'omulalu mu kalulu era mu budongodongo bwe batwala mu ebyo ebiri bwe bugenda mu ebyo ebintu by'ekidongo. Kakati nno buli ky'olaba ekigenda mu maaso mu nsi Uganda kigenderere bitono nnyo ebikolebwa ne bijja nga accident. Naye buli ky'olaba ekinyigiriza munnansi ekinyigiriza omuntu wa wansi ekinyigiriza omuntu wa bulijjo ampuliriza bino bijja bigereke bibeera mu pulaani. Mwenna mujjukira omusajja amanyiddwa nga Edric Lwabwogo ono nga ye omuko embuga eri mu State House ono nga ye yawasa omukyala omuwala wa Jeno Museveni omukulu amanyiddwa nga Mukyala Natasha. Kakati omwami ono yavaayo n'akakasa ensi eno nti baagala bafuge ensi eno nga tewali muntu n'omu abakuba ku mukono. Baagala bafuule abantu abasigadde bonna abaddu oba bayite basireevu
munsi yabwe ngebyo bugagga byonna biri mu side emu e side yabwe era nga bano bebatula mu office ezizonna eza waggulu era nga bano bebabera mu buli kitongole kyonna ekifuga mu ggwanga Uganda ono musajja yagamba nti abantu bana Uganda abasigadde abatava mu side yabwe bayina okubeera nga bebapakasi nga bebakolera abantu bano emirimu egyo egy'amaanyi yavayo n'ategeeza ensi n'agamba nti bo bamaamwe tebasobola kukola mirimu gy'amaanyi nti bo tebasobola kukola mirimu gy'amaanyi balina kubeera balangira bulangira nga ffe tubaweereza nga ffe baddu baabwe kati buli ekigenda mu maaso tolowooza nti nno bibeera bigwa bugwe ebintu bino byonna ebisinga bipulaaning bipange bupanzi okubeerawo nga bwe biri bijja bitegeke butegesi nze eke master ntwala omukisa guno okwebaza bannayuganda mwenna abatambula n'omukutu gwaffe ogw'omuntu wa wansi ntwala omukisa guno okwebaza mwenna abatu wabula ku WhatsApp nammwe abatu wa kadata ku WhatsApp mwebale nnyo mwebale ddala kubeera nga mutuwa ku data tusobole okubeera nga amawulire gano tetugatuulira buli kye tufunye nga tukibateerawo nammwe nembeera nga mukiwulira nembeera nga mukitegeera Ssaabasajja Kabaka wangali twongere okubeera nga tumbanja n'okugenda mu maaso n'okwagala ensi yaffe n'okubeera nga tupulaaninga tukyusiza tutya obuyinza okubujja mu mikono gy'abaalwana nalwana nalwana tubuse mu mikono egy'omuntu wa bulijjo nga bw'olaba eggwanga erya Kenya oba nga bw'olaba eggwanga erya Tanzania tuve mu buwambe tuve mu buddu. Yes, nakano kawulire Uganda ya feno nsinga ganyo nkiddamu Uganda wano mu Africa eri ku mwanjo ku nsi engagga naddala mu byobugagga eby'omuttaka kye tuyita minerals. Naye abaffe njagala okubuuza buli embalirira y'eggwanga ntegeeza budget buli weeba esomebwa era nga bakubuulira nti ssente zino zigenda kuva wano zino zigenda kuva wano zino zigenda kuva wali njagala okubuuza waakawulira emirundi emeka nti ng'eggwanga mu gold tufunamu ssente bweziti mu limestone tufunamu ssente bweziti mu mabo tufunamu ssente bweziti mu diamond tufunamu ssente bweziti mu copper tufunamu ssente bweziti olwo ebyobugagga by'omuttaka bya ggwanga oba by'abantu si kinnoomu oli sure nti ebyobugagga by'omuttaka bino tebisimibwa era ssente teziyisibwa ezirina ogenda okusima ebyobugagga bino ministry enjawulo tulina ministry eno eya resources ebyo byonna bannayuganda temubimanyi batubisa akatambaala ku maaso nze ogwange gwa kubikkula katambaala akakakubikkiddwa ku maaso then okusalawo okusigala gy'oli kubanga bino nze nteekamu obuddu obwange ne nkola okunoonyereza nga munnayuganda ne nzija wano ne nkubuulira bino gw'ogugwo eitha obyongerayo n'ebisobola obbuusa bannaffe abawangalira mu bitundu bino oba ggwe obireka awo n'otabiwa makulu naw leero njaga tutunuulire ku ky'obugagga ekiyitibwa limestone. Limestone y'emu ku matiriyo ekola kye tuyita sementi. Olwaleero akasawo ka sementi kali ku 300,000 to 320,000 to 320,000. Ne sementi tetumusuubula kuva bweru wa Uganda. Sementi tumukola wano mu ggwanga. Tusuubulayo just oba tuimportinga just katono nnyo akakakaza sementi. Ninga matiriyo, raw matiriyo esinga obunene ekola sementi limestone ali wano. Abasobola okuyitako mu bitundu bya Tororo. Olabe wali Tororo sementi. Eyo nno Tororo sementi yali kampani nga ya gavumenti. Mukyenda mu mukaaga, Museveni ne banne ne bagiguza omuyindi emiliyoni mukaaga eza dola $6 million. Nebo bagamba nti bagiguza omuyindi. In real sense, be bali emabega w'omuyindi. Mu bufunze be beeguza kampani.
nebajija mu government nebajiza mu bwananyini ntibwe ya nanyini muntu privatization naye nga bobe nyini bebali emabega w'abayindi bano na bw'otunuulira obulungi kye bayita tolololoko oba mpulikika bulungi tolololoko olwolwazi lugenda ne lukasukako emalaba ne lukasukako ku tololo galuzi ne lukasukako ne ku hotere yali eyaji Sulaimani Kigundu oba bajije bali bayita klasiki oba bali bajiyita batya awe watu eyo street yonna bweti kakati gavumenti ekugamba yagenda mu memorandum of understanding nebe yaguza kampani eno ne bajiwa olukusa yoyoka yeyina okumayininga raw material yeyo jenkugambye eyitibwa limestone mineral eyo ntegerekese bulungi nayo olwaleero eyo kampani ya Tororo Cement eyinza okuba efulumya metric tons 8 buli lunaku eza cement yoka nga yo kampani eyina bakajo waka 13 kajo waka ntegeza abakozi abajjango lyazze kola nga si permanent wabula azze kola saawa ezo atambula agende nenga waliwo ne ba permanent workers doza mujjukira bulungi nnyo mabega kawo abakozi we baba yonge bekakasanga tebasasulwa Museveni yennyini n'afulumya statement n'agamba mumvire kuba investor bange kakati baganda bafabadama abali etololo awo olwaleero tololo singa eri waggulu olw'ekyobugagga kino kyenkugambye limestone jukira bulungi Tororo Cement kampani eno ya Tororo Cement yokka ya exportinga cement ntegeeza yekkirizibwa okutunda cement wabweru wa Uganda gw'olowooza ssente zino ziragawa zonna era zigenda mu akawunti z'abaani nkugambye jjukira bano beekweka emabega w'abayindi era nga bakozesa banka ya Baroda ne Standard Chartered ntegerekese bulungi kati guno omudidi gwonna oguva mu limestone olwaleero munnayuganda aguganyuddwamu ki era olaba bw'oba oyingira ebitundu bya Mbale awojasangawo Hima ne Simba kati bano baba bagavuzizaako era olaba nabo bw'ogenda mu kitundu ekiyitibwa Kosloi ekalamoja mu street ya Moroto ng'olaba mountain Moroto bw'oti awo waliwo ekyobugagga kiyitibwa limestone era kampani ya Tororo Cement eno era bagiwaako ogutundu n'ogutundu kati bw'ojja mu nakapiripiti nokirira wansi wane nakapiripiti bw'oba oyise mu sayidi za Sironko ng'ogenda ekalamoja ng'ogenda nakapiripiti kino kyambuka Sebeyi Kapichora awero ojja kulaba enjazi ennene zitibwagooga awo nawo waliwo ekyobugagga ekyo limestone naye njagala otunuulire butya ebyobulamu bwe bifaanana okuva mu bitundu ebyo baganda baffe abadama temumanyi bugagga bwe mutuddeko kino nkibagamba kuba bikkula maaso olwaleero we tuba nga tulina ebyenjigiriza ebifaanana obubi nga tulina ebyobulamu ebifaanana obubi nga tulina entambula etategeerekeka nga tulakinga ne infrastructures tunuulira baganda baffe abakalamoja bali kufiira ku streets z'omu Kampala wa naye ebyobugagga biri mu kalamoja awo ebyobugagga eby'omuttaka naye ekibuuzo kiri nti weebuuzaako nti minerals zino ng'eggwanga tuzifuna mu ki era ssente zino ziragawa okitegedde ŋŋenda kwambulira mineral ku mineral olabe butya abasajja bano webali mu kubbeggwa nga Uganda ngagga teyeetaaga njiddamu Uganda ngagga teyeetaaga kuvujjirira wavaaweeru Uganda nsi ngagga naye olwaleero ebyobugagga by'omuttaka byatwalibwa abantu ssekinnoomu be babifunamu nga beerimbisa emabega w'abainvesita oba ntegerekese bulungi tuula mukole ku lisaaki mugende munoonyereze
nkugambye kampani ya Tororo Cement. Ze kampani, kampani ekwate ekyokusatu mu kampani ezisinga okukola sente. Ngojeke mutieni ne Airtel. Tororo Cement. Eyo ye kampani eyokubiri. Ekyasinze okukola sente. Ne sente ziraga wa. Zigenda wa. Uza zigenda mu kitabu kya ggwanga. Singa zigenda mu kitabu kya ggwanga singa owuliranga basoma. Zigenda ku accounts za Janet Kataha Museveni ne Gino Museveni ne famile ye. Olabye omululu gw'abasajja bano. Eno babbeeyi sente y'omuwi w'omusolo. Eno babbeeyi emwanyi. Eno babbeeyi ya kotoni. Nja kujja nkulaga kotoni butya bwe bali mu kuwuddisa abalango. Na kiki kye bali mu kukola nga bayita mu Cotton Development Authority ne Cotton Development Organization. Ngenda kujja nkubuulira ani ali emabega wa bino byonna. Niwe utatunuulira mafuta. Tunuulira bino eby'obugagga eby'omuttaka. Kati leero nkulaze limestone.